ng'ekiseera eky'okuba kalulu kisemberedde wakyali okwebuuza kwa maanyi ku tekinologiya akakiiko k'ebyokulonda kwe kaleeta n'ekigendererwa eky'okulemesa abantu okulonda omulundi okusukka mu gumu. Okuba akakiiko lwe kalangira tekinologiya ono, waliwo okwebuuza kwa maanyi oba nga ddala ekiseera ekisigaddeyo kinaamala okusomesa bannayuganda ebimukwatako n'abo abalina okukozesa ebyuma bino ku lunaku mulindwa. Ebyuma bino bikozesa kikumi ki oyo agenda okulonda okuzuula ebimukwatako era nga kino kyakusobozesa abalondesa okukizuula oba nga ddala oli ku lukalala lw'abalonzi. Potias Namugera avunaanyizibwa okuba ekikugu mu kakiiko k'ebyokulonda atunyonyodde nti ng'oyita n'abakulonda alina okubeera n'akapapula okulya ebimukwatako. Ekiiko kye tugenda okuwa buli munnayuganda tugenda tutandika okigaba nga okulonda tekunnaba kutuuka. Bakayita voter location slip, akapapula kano bakayita voter location slip, kaliko ebikwatako nga ggwe omulonzi, kuliko ekifaananyi kyo, kuliko amannya go, ennaku z'omwezi wazaalibwako. Akakongo oba akapapula okuli ebikwatagana ku mulonzi kakuteekebwa mu kyuma kino okwongera okubyekenneenya. Ne ka voter location slip kano abakozi baffe b'oku polling station bajja kukasikaninga, bamala okasikaninga ng'oza mukalaba nga kajjayo nga kasikayo mu kyuma munda ebikwatako. Akuuma kano kalina ebikwatako nga gwe omuntu, kalina ekifaananyi kyo, kalina amannya go, kalina ekifo w'olondera. Akakiiko kalina ebyuma ebisukka mitwalo esatu nga bino bigenda okukozesebwa mu bifo awalondebwa ebisukka mitwalo ebiri mu akanaana. Ekyuma kino kye tuyise BVVS kijja kubeera buli kifo ekironderwamu. Tulina ebifo emitwalo ebiri mu kanaana mu kumi, buli kifo ekyo kijja kufuna akuuma kano nga bwe mukalaba. Namugera agamba nti ebyuma bino bamaze okubigezesa naye singa waliwo ekigaana bali buli ndala okukozesa amagezi amalala. Ebyuma ebiri ku stand by singa kano akali ku polling station kaba koonoonese, tulina ebyuma ebisukka mu kumi nnya, tugenda kubiteeka ku magombolola. Ku magombolola tujja kuteeka ebyuma bibiri bibiri singa wabeerawo obuzibu ku polling station emu, kijja kwanguyiza abakozi baffe okusobola okunnayo ekyuma ekimu. Kubanga tozze nga akasiripu kano tokalina, ekiwandiiko ekikulu ekigenda okubeera mu bifo by'okulonda ye voters register, olukalala lw'abalonzi lugenda kubeera nga bulijjo bwe lubeerawo, lugenda kubeera nga bwe luli era kye kisaanyizo. Kisuubirwa nti ng'ennaku z'omwezi asatu omwezi guno abatendekeddwa bajja kugezesa mu byuma bino. Y'omwogezi w'akakiiko k'ebyokulonda Jota Mutalemwa agamba nti wadde wayinza okubaawo omulumulo mu byuma bino naye balina essuubi nti wakukola. Tusuubira nti machine zino tezigenda kufuna obuzibu kuba twafuna obudde ne tugenda mu mawanga awalala gye bazikozesa ne tufuna ekirungi kyazo n'obuzibu bwe baafunamu. Kati we twadde eno kyatuyamba nnyo okulaba nti obuzibu bwe baalaba tubukoleko tetubulaba ffe nga Uganda. Kati ekisigalidde kwe kulaba obanga ebyo byogeddwa abakulu bano ddala binaatuukirira.